Ogugwa teguba muka. Bulirwa sande mugatale ikonfufu. Tulo ige. Munuza gwa unyanga msujia. Dala chitufu ogugwa teguba muka. Kugama sere nkula jakola. Akola anga wafunye chiwundu. Edagala tedidi mutabu yuna. Onakura lero mkanyumeno kafeka na tutunuli ndengeli bajjajjaffe gyebajjanjaba nga mwendwa de. Nga bako ziso obutonde. Bako zisanga eddagala ery'enjawulo omwali ng'ebbombo, omululuuza, ekigaji n'ebirala bingi. Yiino enzijanjaba yaffe ey'ekiddugavu ey'emiti gyaffe gituligira ne kukuba n'obona. Aha! Naye nga tugikola. Ano oba bulungi nnyo. Omwana bwe yalwalanga ekifuba, bamuyengeranga ebbombo n'omululuuza ne bamuwa n'anywa. Ebbombo? Likola. Sobola okulyenga n'oteekamu nkonevvu. Kwegamba mwana nanywa. Oyengeka olw'okugaaya. Gwanywebwanga eddagala nogannogeji ku nsiko. Oliyenga mubowesonoteeka mu mazzi n'onywa naye ng'oyenzeka. Okutula amakoola gali n'oteeka mu kamwa n'ogaaya bagwomira ogaaya mumira. Bwe yakubwanga eyaabwe eddagala lye erimu baali muyengeranga ne bateeka mu bbaafu n'anaaba okusobola okugikakkanya. So twabangako n'ekikole kyaki twateekangamu essangulo twaliteekangamu ne tunaza omwana era omwana wamuteekanga guyengamu mugundi mu bbaafu n'omunaaza n'omukanga bwe ba n'obusenako n'omuwako n'akola ki n'anywako kawa ba n'obusenako n'omuwa n'anywako n'obusenako n'omuwa n'anywako. Uwa malangu munaza, numutuwala na umuwika. Na mbo gole nangu kusezi singa, tuwago bange nduwa deye jitu itange ya wei. Uwe chitundu chomo wili echidara chona, bano ganga sede neba mkunya, buya gonda angangoro omuga tamu omunyo, urama zaga vangamo, noga kamulida mchifa wabi ilangibwa. Noluva nyuma noteka vyo kunyiza kubwalino, nofune chai, akagoye, uwa kakedo no sibao. Kino wakikolanga okutuusanga ekiwundu kino kikaze. Kakati wamala okuyenga sere n'omuyenga oba oyagala osobola okuteekamu n'omunnyo. Sere yakoleranga ddala akakkanya ku musaayi n'oteeka ku kiwundu ne weesibako. Olwo ogemye omusaayi guli ogujja ennyo sipiidi. Osobola okikola nga wakafuna ekivune. Ogwebale ennyo nga wakakitema bw'oti. Ante osibawo ennaku nga bbiri n'ejjako. Okumuyenga okwafunamu otuzizi n'oteekamu otunnyo n'oteeka ku kiwundu. N'onyizeewo n'obikkako. Kasawo omusaayi guno gwalekeranga ng'osobola okumuggyako oluusi n'osigaza ng'okuvumbako n'amazzi gaffe. Tuba kunyigawo. Omuliro oba olwegyo bwe byayokyanga omwana bakalakatanga ebikuta by'omululuuza ne babyokya okutuusa nga bifuuse vvo olw'ensaana eyavangamu oba biyita ebisiriiza nga babittaanya bulungi ku kiwundu era waayitanga ekiseera kitono nga wawonye. Wawafunye ekiwundu ku mubiri kale okusinga gwawakolanga nnyo ku muliro. Ogeza ebipapa gy'ebyo twabigiranga ne tubyokya. Oluvuvuvu olwo lusobola okukaza eddagala eryo lusobola okukaza ekiwundu ekyo. Evvu eryo ery'omululuuzi ly'ebipapajo by'omululuuzi ensaano ekkakkanya evvu eryo ligenda okuvaawo zebbaliwo muli obulumi obadde obungi bukkakkana. Yadibizibwa oluvannyuma lw'abazungu bano baleese ebintu bingi. Okuggyako oli nga yabanga yeesaasira bwesaasizi eddagala lino buli omu yasobolanga okulikozesa kuba lyabanga lyangu okufuna. Kwegamba omululuuzi ogwo gwakolanga omusujja nga gukuluma. Omusujja. Kwegamba omululuuzi ogwo gukkakkanya ku bbugumu ly'omusujja akageri ke gubeera guzze n'amaanyi amangi. Gusiba omubiri gwonna n'omubika. Gwakozesebwanga nga ogwiri bw'omusujja ku sopiidi nga mungi nnyo. Kwegamba n'essubi abantu bano byabagwamu nga balabanga lino eryaffe litawonya. Kalati kwegamba ebbugumu likendeeramuuko eryo libadde eringi ne lifuuka ttono. Ate abalala babirabanga omuntu bw'akozesa eddagala egganda muli ng'abirabanga nti agenze kusamira n'omuwa n'anywa. Enkola yaffe yalinga ya bwereere ng'eddagala tunoga bunozi ne basiba pulasa ebazijjawo ne basiba pulasa ebazijjawo ne basiba pulasa. Obujjanjabi obw'ekika kino n'abaana mwana wattu bwabayigirizibwanga kyokka
ab'ensangi zino bw'olaba ku musaayi atema mulanga ng'afiiriddwa. Waliwo eyayeekoonye n'aleeta sera oyo n'amuteekako. Ennaku zino bibi. Baba nagyo ng'ogamba nti singa ddagala jjongo. Era bw'oba tonnatuuka wa musawo osobola okutuukira mu kkuba. Era omusajja omukwatya ku ssomero amakeri nati aa. Kugamba abantu bayingiddemu ebintu bye sitegeera bulungi. Tewalina ssente naye naawe oleka kusiba omwana ojja kumuyita olwadde okutana. Kubanga ssente ze tusaasaanya ku bulwadde nazo mpitirivu. Bosa Kibuuka agamba nti abazungu baadibye ebintu byaffe era singa twasigala nabyo oboolyawo twalibadde wala nnyo mu byobulamu. Anti kaakati ebiseera ebisinga nti abantu badduse mu byalo. Ezo essaawa eno era osobola okuwona. Ate babeera mu bibuga abaana ebabalimi ababazza mu byalo nti mwavu. Songa ate lye ddagaali eryakolanga edda. Ogugwa teguba muka. Buli lwa Sande mugataliiko nfuufu. Tuloyige.